kakati banange ntwala okusaba ekisonyiwo eri minisita Haruna Kasolo n'abakulembeze bonna ku mitendera egy'enjawulo abajogeddwa Kalida Rubajo. Banange ffe si we tuyimirirawo, si we tubeera. Tusaba mwami Haruna Kasolo ne mwami Kayanja, General Kayanja alinga ku coordinator waffe wamu ne General Salim Saleh bonna gye muli mu kisonyiwo. Kyabadde kikyamu, terulimi oluvuma abakulu mu tulina kululeka eri mu bali abalala. Ensonga ya Alfonsi Bajjo, omuwagizi wa NRM Lukulwe, yayolesezza empisa ezitali nnungi. Ffe tetukkiririza mu kuvuma, ffe tuli nze ndi wa UNUP, Bajjo wa NRM, naye sisobola mmusanga ne mmuvuma. Omuntu gwe sikkaanya naye yabufuzi, tutambula ffenna omu, tuteekamu mpisa za kutyoboola ne Uganda empya gye twetaaga. Nga njogeranga national coordinator wa abadde national coordinator wa national coordinator wa national promoters association gwe bawumuzaamu wiiki namba nga batereza ensonga ezira administrative president musaamu ekitiibwa general secretary musaamu ekitiibwa ne chairman Lubwa era ensonga lwaki ndi wano ndi mwetegefu okwetonda lwa baami bano era minisita Haruna Kasolo nkwetonda mu kamera eno asiga nakwefukamiza naawe minisita Haruna Kasolo tunula mu kamera eno neetonze olw'okuba nti nafunye amawulire manyize ndi musajja munaddiini amazima ngogeranga bwe gali nekikyamu njogeranga bwe kibaŋŋambye jjo na papie Haruna Kasolo y'omu kubadde bagamba ssente ezo okuvaayo noonale bameri yakyambadde twayogedde naye ekiro naŋŋamba ngu biba promota mwena era buli muntu andaba mu kamera noonale bameri yakyambadde ne minisita Haruna Kasolo bali mabega wamwenkya bagenda batirayo ssente ku akawunti bukenya tuweyambula babashiri mbadde mugenda okukola mu bisazeemu abadde bapulaninga okwekalakasa mu kuleke nze national coordinator nja babuulira ekiddako singa obuyambi obwetadde mu kamera nobugaana because tebawulidde eddoboozi lyaffe ne bawulira obulimu bwe tulimu era minisita Haruna Kasolo nsaba onsonyiwe ng'omusiraamu nange nkwetondedde ng'omulokole kubanga nze ndi mulokole.